Mwabale kwe kuumira akomukuto wa Ugandan lifestyle. Nenze segawa mwere shiti. World Cup ya tani kangena kuzo omwezi. Abiri. Omwezi ogwo musenene. Ye November. Oba ogwe kumi n'ogumu. Tugenda kubeera nga tumukomekkereza mu mwezi gwe tugenda okutandika ogwa December. December gwe mwezi ogwa nteevu mwaka 2022. Gwe mwezi nonno ogukomekkereza omwaka. Kati mu World Cup ono buli muntu ayina eggwanga lyawagira singa aba agoberera ebyemipiira. Waliwo abamu nga Senegal yabasanyusizza, ate abalala nga gye bali bagamba nze Bufalansa ye ttiimu yange, abalala Brazil ye ttiimu yange. Ne wabeerawo n'abalala nga bo bagamba nti ffe World Cup tetujja kukoma kuwagira buwagizi, ne tusobola n'omwekoleramu ensimbi. Kati omwami Nasa Karim yeye agambye nti owaayi omugisa gwange gulabika guliwo mu mwaka gwa 2022 kansooke ngezese kumugisa gwange. Nasalawo okukwata ensimbi ezaweredde ddala obukadde 6,700 na betting empira gya World Cup asobola okubanga yenogera ku nsimbi. Kati ono nga abadde supervisor ku zoo LF Center 3. Nono ine dwaliro alisangiwawo Muzombo District. Munange azali amange nakuzo omwezi nya omwezi gwa November okutuuka nge nakuzo omwezi 10 era omwezi gwe gumu. Bagena maso n'okubanga abatambula door to door. Nga wakubiriza abantu okugenda maso n'okubanga begemesa oba bagemesa abaana baabwe obulwadde obwa polio. Kati waneno nga supervisor oluvannyuma bamuwa obukadde 6,700 zisobola okubanga zifacilitatinga abantu abawerera ddala 1,200. Era akasimbi ako bakateka ku akaunti ye ey'omwami oyo Nasa. Mukateekako nga omanyi munnange akuwadde obukulu abakuwadde kulya. Nalaba singa mankuto bukadde 6,700 ne mbuteeka ku ttiimu nga ziizo nsobola okubanga neewangulira. Jukira ebyokubetinga temuli shiwa wini obeera 50-50 okuwangulwa n'okuwangula. Katono yalaba nga singa sente zineeno mu lulimi olwangu aziteekayo n'azoozaamu ate asobola okuva mu bwavu. Osanga n'omulimu gw'abadde akola n'aguvaamu n'atandika ekirala. Teri akisinga kweraliikiriza nga kaseera kali eri kakukebera results. Ababettinga mukimanyi n'okwata peni yo ng'ogikkiriza mpola mpola paka ku mipiira gye bagenze maaso n'okubanga obettinga. Ono naye bw'atyo bwe yagenda maaso n'okubanga akikola, enviiri zaamuva ku mutwe gy'oli alabye omusezi. Okulabanga ezimu ku ttiimu ziya bettinze ate bivuddeyo nga byakifuula nnenge. Jukira gino emipiira oba tokyalina ky'osobola kukyusa. Kasita bafuuwa wiso ng'eddakiika 9 ziweddeyo kiregeeza results ezifuluma zeezo ne kampani za betting ze zigenda okugenderako. Ono agenda okulabanga mwattu mukube wajjo. Nono kyewuunyisa yawaayo obukadde 6,700 ne bamuwa akapapula bwe kati nga n'okasibamu sumbuusa tejjaamu. Yawaayo obukadde 6,700 ne babukuba mu ddakiika 9. Omupiira kuba ku ddakiika 9 n'awuuma. Kati amyuka RDC Wezombo amanyikiddwa nga Grace Atimu. Ono yamuwadde gaabuwa n'amugamba nti munnange abantu beetaaga ssente zaabwe. Bwe kiba kisoboka genda mu bamanerenda obeeko by'osingayo ofune obukadde 6,700 abantu obawe akasente kaabwe. Ekyo ekimugambiddewo tobinyumya oba wazibettinze ne bakkuba.
oba kiki ebintu tutaka kumanya kyetwagala kiri kintu kimu kwe kubanga okomyawo akasente ketwakuwa nonno ono kyamukisa mulungi tisebamu wadde kibonerezo kyakumugoba oba kyakumuggulako omusango wabula bamugambye akomyewo akasente akabantu ebikumi bibiri mwana ebisigadde yamanyi oba atunda ebibye naddeyo n'abettinga naye kino ekyokukwata obukadde mukaaga mu emitwalo nsanvu kyagudde butaka diru yayiise sente zaganye okweyozaamu ate omuyindi takuddiza wadde n'ekikumi kuba si ye yakuyise tebakwongera wadde n'ekikumi n'owooba ogudde mweja ebito binyumya singa oba wayagadde okuwangula walisibye ttiimu emu naye the moment wasibire olukalala nti ttiimu mukaaga ne bw'ogwamu emu bajja kugamba lwaki tewasibye ttaano kitegeeza olina siba ezo z'omanyi nti zonna zonna azinaakuba munda kati mwana tu amwami nasa akalimu bwatyo yagenze maaso n'okuba nga ggwayo tabanja naye ate eno bamubanja sasula akasente kale nkubiriza abavubuka mwenna bannange nga tonabakubettinga sooka omanye ennaku yo sooka omanye ebizibu byo nze nno nondowooza nti betting teyandibadde bizinensi eri abantu abamu betting kye kintu omuntu kye yalikoze mu kugezesa butya okola omwezi obukadde bwo busatu kwatayo emitwalo kkumi egitakuluma kuba oyinza okuba ng'okola busatu naye nga n'ekkumi lijja kkuluma kwatayo akasente akatakuluma oteekeyo ogezese ate era bw'owangula togamba nti mpangudde akakadde kamu kanzizeeyo era akakadde kamu nedda sigala ku peesi ey'emitwalo ekkumi okkakkane bwe bamaliriza okukuba ogamba waye kaŋŋumiikiriza omwezi oguddako naye buli w'ofuula betting bizinensi ogenda kukomekkerera ng'otandise okusingayo eby'omu nnyumba otandise okusingayo engoye zo otandike n'okukuba empale ebituli olw'okuba ze walinawo zisingayo bakuwa sente ogenda obettinge omuntu nga yayingiramu omuzimu gw'okubettinga ne bwomuwa 15 nti zaakulya kyakulya akulaga asobola okwebulungula mpola mpola ogenda omusanga nga yawalampya ekizimbe agenze kubettinga kitegeeza nako kubanga muzimu ng'omuntu gumuyingidde ate mwewulekera okulowooza nti nno betting kuba muzimu wekukuyingira tekukuvaamu nedda lwaki bw'oba omwavu nga tolina wadde n'ekikumi obeerawo nga tobettinze ate ne buziba ne bukya bwe twali mu covid-19 ng'empiira bagiyimiriza ne kampani za betting nga baziggadde temwabeerawo mwabeerawo kale ndowooza abantu abaali badde ba bettinga beebo abatuukaganye n'omutindo abalina ebisaanyizo tolowooza nti ogenda kubettinga bwenunule nedda oli yakeera ku makya n'akwata obuwumbi bwe bubiri busatu n'agula ebyuma kompyuta n'apangisa n'ekizimbe kitegeeza abeera ataddewo bizinensi kati bizinensi eyo gy'abeera ataddewo gyasasulira n'omusolo betting sasula omusolo mungi nnyo mu gavumenti aba asuubiramu amagoba tagenda kugajja mu bantu balala nedda gwagendayo n'obettinga 1,235 gwamuleetera akasente ate kanaasasula abawangudde kati munnange ono kyansi yazze mbi ne bamukuba kale nze ssega wamu reshiti